moro kungana runo abawa government bategeza ndibaita munaku nyinyi nyunga banyi tibali na office bakolera tebakuzibwa ramba masimi yake yisuka mukupina muinda abali kudala limo David Baxter bachibinga president wa Uganda session o president shooters nga chibine chikata abawa government ategeza ndomwa government asulo musoro ebitunda satu kubuli chikumi kwabukana kuba nabwe abala bili mchitongole chechimu atengu msala bapu na mtono nyo tuze tutambula buli budget yeita nja chijja kutereera chijja kutereera nechituka wantu nga bantu okugumikiriza tebakyabulina civil service mfu yeetaaga kujigogola yesiba abantu nga tebatambula bekwasa kano bekwasa kali ono agamba nti omuwa gavumenti asokirwa akasasula emitwalo ataano gyokka ng'oggyeko omusolo nga bagamba nti zino sente entono nnyo zitasobola kubamalira ebizibu by'amaka gaabwe weesanga olunaku okola ku fayiro 23 olutuula olwa kkooti enkulu we lubeerawo obeera mu kkooti okola emisangaana muntu omu oluusi oyimiridde n'abapuliida 10 ku sayidi eri bano bagamba nti beekubira dendulu mu paalamenti ne wa prime minister bulanga ensonga zaabwe tezikulwako nga tebagenda kwedima kuba kirabika lulimi gavumenti tulejyokuwulira okukola ku nsonga zino kati baagala wakiri omuwa gavumenti asookerwa akasasula ensimbi obukadde 9 eza uganda ate abakulu bafune obukadde obutaka wansi 40 nga bwe kinaganibwa kuteeka wansi ebikulu okulaga obutali bumativu tubadde twagala omuwaabi asemba wansi afune obukadde 10 nga mukama waffe saba wali wa gavumenti afuna obukadde ekitono ennyo 4 emirimu gye tukola abalala bajja kugwa mu ttulu beeyo wakati babadde bakyagenda mu maaso minisita wa ssemateeka yeno Kahinda Otafiire watuukidde ng'onoabategeeza nti ensonga zaabwe yazitutedde wa pulezidenti nga zaakolebwako essaawa yonna ategeeza nti ensonga zimanyi bulijjo bula tezisobola kukolwawo kati bwe bafuna ssente ento nnyo okuva mu mbalirira ey'eggwanga we take note of their demands but we will address their demands in consonance with the capacity of our treasury. Feche twagala kulaba nga biteeka mu nkola yatugambye kyekyokka kye twagala olwa batadde okulonda nga gyebigwedde ng'abantu abasukka 12 kwa 24 abadde mu lukuŋŋaana luno balonze okukalakasa obutaddamu kukola okumala ebbanga litali gero okutuusa abamenti ekoze ku nsonga zaabwe the total number of members in favor of an industrial action by way of a strike are 224 members. Yes, our government Mike Kibita abasabye okuma empisa n'obuntu bulamu mu buli kye basalawo. The lesson about that is that you have to be very disciplined, especially when under pressure. I would like to thank you that you have been disciplined so far. Singa bano bagenda maaso n'okukalakasa abasibe 10 bajja kuba tebasobola kuleetebwa mu kkooti okwensibwa era nga kyandiviirako omujjuzo mu budukulu obwa poliisi 20 n'okusinyaliza emirimu gyonna mu nsiga eddamuzi David Ssekayombya yakusakidde Green Rwabukedde TV.